nze Selector Williams Live Uganda akwaniriza kushoya unakulwa lero nga ndine Godfrey Bigasa simanyi olumbwe mbeera ne Dr. Kwefulu Kutanga ali maruni ne kanga ndi maruni lero ndesa akagoye kange ne Bigasa akalesi ne gwabako lero le kasoso kulabikako ne yizikano bakalaba ko dache manyi omanyo ga tebakalabanga ko singo ngamba mva wakati wa jangu yoko ne kungoye negwe no atengo oli musimuzi wango ye ye busolo bwenunda oli musimuzi wango nenge nane kugwako no mvumba gatira nuga tujire wa ne chintu ne ate munene bachagalirayo ne bachagalirayo Selector Williams Live Uganda tubaniriza mikono ya fabric ku GMT Moto Gallery musangibwa wa Japan mutu tusize moto kama mugwangira ya Uganda Africa na wala wona tubebaza kubanti kati mutu yamba mukola ne consultants okubanga mutu ayagala kusubula e Japan e moto kana spare parts mwe bali nyume yole dala no butanso azo kubanti at least buli mutu yenna aya abatukiride okubatu okumutu size moto ka mugwangira ya Uganda ne mu Africa temumu koze bubina akatono Selector Williams Live Uganda sababu Bigasa Godfrey akubuze ko tweyongereyo Ei abatulaba mwenaje musinzira muri mutya obulamu bugamba kibanange basebone banyabo Godfrey Bigasa yenze mbabuzaako mwe bali kutuwagira mwe bali kutulaba mutuziza mu nyamanyi mumbera zonna nno mutuziza mu amanyi buli aina kyakozenga watulabira kuguna omukutu ne bo batukubira bukubizi simu n'otubuzaako banange tusiima chemukola cha tendo kubanga selector abantu batutonera ne batugana nokwogera amanyaga awo kitegeera muntu nakutonera na gamba akaka olulabera ono baga akasati gundi yakakuweriza nugane ibanange kati atuno yani yanange kale banaye chemukola cha tendo mwe bali nyo mwe bali ledala kituka katako buli kisero okubera ko nafuano nga tubawa ebigendo okubawa omeseza amatuga mwe yenze Godfrey Bigasa kawesi gwe tulina ye mukwano gw'omukulembeze wa National Unity Platform mukwano gw'omuyimbi Bobi Wine era wamulabanga agenze okufuuka omukubagoberera n'okutunuulira akalulu ke Kenya era gwe n'olowooza ashinga bayimidde ne kano kiza besiki nti kati ichina obuvumu bwe kyampa ti abantu tubeerenga tetuleme kutunuulira bitulinanye byokka yes tunulireko n'ebintu ebituliye wala ti twali twakavayo ne tuwogera nti nupu kye yakoze okwegatta n'ebibiina ebirala kikyamu ansa ne bagifunirawo ti ate banna Kenya bo babalabamu ate ekisukka ku kino ffe kye tukola ki kye tulowooza ti buwanguzi bunene kubanga temunnatulagayo bambadde kyenvu beba isegenda kutunulia bya kulonda ensonga yoja kuloza nti lwaki njituseko mangu sagala kucheera bila nti gwe mama mu Uganda yonna oba kubali bavuganyiza ku bukulembeze bw'eggwanga ya baffe beba ino obumanye nnyo boka ye abaffe beba zivuzenga bavuganya ebbanga lyonna Ntikale besije wali azze kuva biri abiri mugumu naye abaffe Bobi Wine yono kati nti mutu nti mutunulenga temulaba bibali kumpi awo byokka mulabe ne kubiri ewala nti Kenya yuche yatunulidde egamba naye bwe tubanga tuyina ensonga ze twagala okukwasaganya tuno zikwasaganya n'abantu abalala ensonga ekisaawo eno nti Ekyo nkyogera n'akamwenyu mwenyu ku matama kwekali nti kati mwe abaali bayomba mwali muyombera ki nti kati Bobi Wine besije pali Kenya saawa eno mumulabanga ekitatugasa kirina kikitugattako nti gwembuulira nabbanja si wa amaanyi wano nnyo Prime Minister Suwa manyu wanu? Nyo. Abantu banja ba manyu wanu. Abandi badde bagamba nti saawa eno webali e Kenya webali mu kwefulukuta. Lwakuba nti musanyufu ndabyeyo n'omu ku bakozi bannaffe wano. Wali mu Justice and Peace. Office eyo egwira ddala mu mbeera eri mu Kenya. Eya Justice and Peace.
Wawo msajja tukua newa ni Dr. Aliba. Ya genze. Na mulabi aline bishop ne archbishop wa Kenya. Ngaronze wali. Mpuliza bulungi. Ntikati, bana Uganda. Ntikushasho media kuno kulika abantu. Abagala okutuwabya. Nenga golo jetuagala okuteba. Fe, abali kuludo oluvuganya government. Erietia. Eriemu ebirala tujja kwetereza nga tuli mu ntebe. Tugamenti kino tulina kikola bwetu tulina kino. Ngaffe omusajja bwe twalina ebigendererwa byaffe kuba Kabaka yakugamba mu lutalo Buganda yalwenyigiramu butereevu. Naye twateesa ku bino tulina bifuna ne bino federo biki omusajja bwe yatuuka mu ntebe n'atwefuulira. Selector Williams live Uganda olwo tutandise ne saawa njinyizeeko kakasa Bigasa titutandise kali kubadde kujjako kawoo wona businziro tulaba onakole tuzze kujumya ku ndongo naye ndongo eya abayimbi abantu baffe abayimbye nga tetugenze nnyo mu bakamiliyoni bebe ku Bobi Wine naye butagenda ko wa Bobi Wine kubanga obatojja kumanya uwajo olaga ngoyagala kwogera ku ndongo kuba ino okumanya gye wava okusobola okutegeera gy'olaga kati bali bakamiliyoni babebe bajeemu kuba bayinza obutakuwa kifaananyi kiwandiyagadde kubanga selekita abantu bonna mu nsi balwa bagoba buwanguzi wawe buli tutuzeewo tutya nti wetutuukiddewo kungamba totunulira Bobi Wine era bali sikulese n'obogera naye kakati gwe ukitegeeza gy'ontwala sijja kutegeerayo nga ongamba nneme kutunulira Bobi Wine ate kaleji naagijjawa kaleji ekyo kituufu gweza kaleji singa Bobi Wine teyava ddanga yeeyita president gwomanya ekyo ekintu gye yakitandikira kakati gwato yagala ntunulire balala ogambye ogenda kwogera ku ndongo oyagala kati oyinga yagala tutandike n'okunyumya ku ndongo gitanga teriiwo tugijjemu mu bivuga bya kisoboka kati osobola okujja gita mu ndongo kati Bobi awo wali buli kintu kyonna olifaalinga ku ye kusa kiri kyewabadde oyagala okwogera The Selector Williams live Uganda Bobo yagala okufumbira ebyokulya n'ebyokunywa n'okukamulira emibisi egy'enjawulo ogenda ku mpombo African restaurant erisangibwa Daira Dubai manager Hassan ono ye munnammwe owa nationality platform munnammwe ndeeta mulamwa mulala n'avuga mulala sijja kugana kwogera ku Bobi Wine nga bwe otajja kugana kwogera ku bebe kulu na kamiliyoni kuba kati osazeewo tubwogereko kisinziira bayinza obutakuwa kifaananyi kirungi okusinziira gye tuba twaga kubanza kati ndowooza nnyo gye njagala tuwunzikire gye njagala tuwunzinamanyayo kubanga tetujja wano nga tugambye nti tugenda kwogera ku kino na kino naye nga toyagala neerabire nga toyagala nveeko nnyo olina okumbeezaawo nnyawo Bobi Wine awo nga ndi ku lusegere n'otamukyamya kubanga bw'onyumya ku bali ndabo nkyamyo nzija kumulamwa neno sheena akola leero ate nga twagitandise tugitandise nenkugamba munnaffe nno lwonaayogera kankujjukize wabadde oyagala twogere ku ndongo kubanga endongo gye njagala okwogerako yeye abantu olunaku lwaleero bebalabooza nti bakontributinga ku ndongo eno of course nompa amagezi nongamba nti sisobola kwogera ku ndongo na contribution yaayo ate Bobi Wine ne mujjamu nange ne nkutegeeza nti ate nange sisobola kwogera ku contribution ya ndongo nenzijjamu bebe kulu ne kamiliyoni abo nembateeka wabbali njagala tudiskasinga endongo abantu gye bayita bandi ekirungi ne Bobi Wine ayina ennyimba nga zigwa mu kategori eyo lumba bossa nova ne kadongo kamokaffe ne kamiliyoni aziina ne bebe kulu aziina abantu be njagala okwogerako olunaku lwaleero be bayimbi abakyala n'abaami abaatu ku b'endongo ngenda kutandikira ku bantu b'otalowooza nako sipaaka sebabi bangi mulaba sipaaka sebabi y'omu ku bantu abaayina
talent mu Uganda wa. Na ye olwalero bwe tusala omwerabira tumwerabirira ddala. Godfrey Bigasa, John Hiru Chobe, Eddie Rule, waliwo mujijo ogwo, Sechewa. Sechewa. Mubachala, Sylvia Namugenyi. Omugenyi Harriet Chisache, Winnie Munyenga, Maria Molinde, Angela Kalulangira. Mbe mimwe mitinti ingi. Obaba liruta. Meiruthi. Ye, yari Meiruthi. Nti, cheno nyago nyumize kumbozi. Bututu kukunyumie mbozi, endonge ya karo. Abana abo, bili mumu nana, mimwe mitinti ingi. Luhacholu nakuluwa alero, tulagira dalanti, haba imbie ye shiba. Era fene tugamba nti bali bote bayimba kubanga buli bwogenda muuma buli baba bwogera bwogera ne batukira ddala okulaga nti endongo Spice Diana ne tugamba endongo Azawi endongo Rema naye nga waliwo abantu aba batera w'omusingi Winnie Munyenga yayina entumbwe eggwe n'eriisa eritangaala so njagala onyumize ku ndongo n'omusingi ogwo gw'abantu gwe bojjukira tudiscasi ngeku abo gwe gonnokolera gwe tudiscasi kakati music industry eno waliwo abantu abamulimu kyemmanyi ku muntu ng'ayimba nnyo abanobunafu kulaba ngeri ki gye banoonyaamu amaanyi talent yagiina talent ng'agirina kati bw'amanya nti alina talent aba comfortable tineva radio presenter mwe mujjo munonya mumusabe music we osanga bwe kyandi badde ne mu Uganda tichikola ne bamuleta ne tamuzanya anti mpuliriza nacho we kiri nti lwaki badaman platinum bagagganyo ti amateke wawe gakola ti music mu TZ ya inzo kubanga abaddeyo nita wainzo simanyi nyo music wa ba Tanzania yeah. Inzo kubanga abaddeyo na inga tabade tajubisi wanyonga bola bajubisa Diamond Platinum kata Diamond Platinum na janga mateka wegali aga kugira music we ye okubanga asolo mufu na mwisenti chitabade wanu abaana we balinga bayimba nnyo nga bw'obogeddeko ba Eddie Rule ba Charles Sechewa Shabani Nsubuga naira kubanga nawe mama okitegeera tina yaabaana abo msala kyona ya mwami kyono abaana bwerenga Nathani Bwerenga Baluni Ndaula Bernard Munyigwa Wajadi Chris Wajadi kubanga omwana Bernard Munyigwa Oh mama ndikuwera olabanga kati bayina ekintu ekyabamalamu amaanyi kakati nti olw'okubeera nti bayimba nnyo nawo Kabuye Ssemboga era Kabuye Ssemboga singa naye mu kiseera ekyo teyafuna katolu bwama na Dr. T osanga abantu abo bwe bandibadde bagamba nti music koyi tumbuli ya music naye nga ate mu ndowooza yaabwe osanga music bwatyo bwe yandibadde ng'ensi endala zisimanyi bwe zikola wali ensi zonga abayimbi si bangi nnyo nga bw'otulaba mu Uganda simanyi awo sagala nnyo kigendako naye nga abantu bali kogonizing omuntu akutte microphone n'ayimba ekintu ekituufu nina nenda bawo noku abasajja abazungu abo bayina ebintu bya ko Canadian simanya talent bichi because bichi obiraba babikolo okunibo Canada has got talent yes okutwala Britain has got talent okitegeera nti abaana abo wano we bali abakola ebintu ebyo naye bajja ne twajja ne tuyimba mu kiseera ekitali kituufu nti we twayimbira ng'abayimbi tebannaba kubeera bangi social media teyaliwo yali esobola okujubisa music waffe kati social media egenza okujja okututuukako
nga tuli basajja bakulu tulina obuvunaanyizibwa. Olina omwana agenda ku university, ogenda kukwata otya emitwalo 5 emiliyoni 2 z'otalina? Kubanga music ofu twayimbiranga amala obudde awangala ng'omugenzi Martin angume agamba Bigasa tulindemu Katonda awo egyo emyaka ne gibeera emeka. Onogene Katonda bw'ama n'agamba mugumiikirize kino ekintu, temumanyi mmwe wowe kigenda kubateeka. Eyajja nze nga siina birevu, ogenda okugira nga kisibye okuva waggulu paka wa akati obudde ne bugenda. Jukira muli mu kiseera ekyo okwana abawala bafunye embuto, bazadde abaana, bakuze, abaana bakula, basoma. Oyina omulimu gutya? Mutambula ne muva wano ne mugenda egindi neetonya. Ate olaba talenti yo, kugamba ekyasinga okutuleetera obuzibu talenti yali nnyo mu kyalo nga gye tugitambuliza. Ntegerekese bulungi, naye nga mu kyalo eyo nga abasajja tugenda ne twambalagana nabo bakama baffe abatukulembera, naye nga ate naye tulowooza atubba, naye nga naye tatubba nnyo olw'ensonga gye tulaga. Buli kintu kye tukozesa tewali kye tutambula nakyo, kubanga nze ndaba okugenda mu kibiina ky'omuntu n'ensanga nga mufumba kitegeeza onze kati Bigasa mba sisobolawo. Baiza ndoze bibiina tebikyali nawo nti batuuke bagambe tugenda tusula mu looji bwe bulamu bwe mmanyi. Kwanza ekyamazima saabeerako nnyo bibiina bya wansi, era bwe nava mu bibiina bibiri ebya wansi nayingira Eagles Production, ne tubeera nga sente tufuna ntono naye ng'obulamu butambula bulungi ng'abantu tubafuna. Naye abo abasajja nga ne mu kibiina kyabwe batuyamba buyambife okubeeramu okubayimbiramu. Kati mu kyo kyengezaako okutegeeza nti abo abantu betwogeddeko ba Edirule ba Bernard Munyigwa baali nnyo mu bibiina ebyokuzimba, ate social media we yandiviiriddeyo ebigambe nti nebataase ku bitone byabwe yali teriiwo ensi okusobola okubalaba. Kati ensonga ki tubeerabidde nti bali mu buvunaanyizibwa balala bali mu kuzimba. Muntu nga yavaayo n'agamba endongo ngikoye n'afuna mukwano gwa wazimba n'agenda n'ayiga biriji naye nga bw'omukwasa microphone bw'ati n'akwata ku luyimba guno musajja gwegera bulungi United Arab Emirates abali Saudi Arabia abali Rudawa akola nga chief akuba amavoko mu bwa chief waliwo omuvubuka baamulagako ali mu prison, oteekwa okuba akantu ako wakalabako oyo tomuyita ow'okuzannya. Akwate mu prison ebikozesebwa byaliwo ebintu ebyo. Naye nga ekintu ekireetedde obuzibu ffe we twayingirira industry eno mwateekamu maanyi amangi, ebadde ng'ebbulukuka bw'eti nga mmwe muzadde tuzadde ng'ebintu ebitatusobozesa kuteekawo mubiri kyokka fiiki yasanze kinyuma okitegeera. Kati ate fiiki wajjidde nga bavubuka bangi, fejukira otuvudde ate mu buvubuka generation ya omujiji gwenga muki mungi emitwalo 5 oginyiga bw'oti. Kuba kati gwe selekita gwetoloza nti ennyimba sizirina ennungi, naye bwe nnaava wano ngambe nti nnumba simba mandevu, nnumbe mandevu tamale ku supa, nnumbe supa, nnumbe ki prosepatula kudde okitegeera? Sente mmeka ku somero baagala mmeka? Kati lule nagamba ndeka jendi Eddie Bernard Munyigwa naga muganda wange ndawula nabere masaka ndawula nabera mu mwanyi
Mpuliriza buli. Nakubira ko omukyala bamuyita ha erinya ndira bidene yayimba. Yayimba girase tangala. Bamuyita nakawoya. Ye ayine erinya lyo lusiramu ba. Eh loza ye nakawoya. Tangala. Olide abo abamu bafumbirwa ne babo bibana ko ne badda mbwana cheyombekedde. Mutusonyiwe bambi big fetuli kubolwali wa feru neranga nabo batulia nasanga Madina nachi wala juza alina mukola video bambi yayimba Madina mvude buzizi para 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 omuchara kasuli namatovo sibuze inside the skates ntebe gita singers namirimu nti mwandi zukuka nti kale kubanga music waluwa chintu kwe chono ya gala nyimbe na yenga sija chisobola ngano kunyumila techija kunyumila na yenga ato kwe kwe obono chiwa fiki na chiyimba chisobolo kunyumila na yenga anze sicha ange ntikati awanamirimo tulaba ntiabandi ya gade muziki wawe tibali iwo abantu bali nyo ku music yali wechi sera kino ninga nabo bandi badde kuwango katubola ba ne radio mbulazo za tandiso gamanti no kadongo kamu zino mu wiki zimuwamu obudde olunaku lumu oluyimba luwamvu kubanga nzijala kubalira nze nkola scheduling yobulango kumala emyaka 15 kati waliwe natuka ko kuteeka yobulango obo kumpewo nga tuyina Afrisel ebisele byali orange kale katujite Afrisel abantu basoro kulirangitinga nacho bisele byali twaina Celtel Zaini into Airtel twaina MTN twaina Warid nga Warid tena majinga kufuka Airtel kwegata ku Zain nga Airtel gamanyagala kalango wakati we sawe mu ne bili kamu nga ne MTN chegamba orange nga chegambo ba Afrisel nga ne Warid chegamba kati ekivamu nze programmer wa radio olw'okuba njagala sente okusinga ekituuka ku bantu ekirungi ntandika okugamba bannange mukuba obuyimba bwa ddakiika satu so that mu awe mweno buli muntu mwayagala akalango jjukira batuwa time nyina okkakuba ne wayitawo ekintu kati njagala nkuba oluyimba sembera nsembera nga zina bakusa kaveewo sisobola kuba first aid wa ddakiika mukaaga neno onkuba kati onkuba bamalo kuzanya wao katona ne tujalwa tuli kuchenda munyakato nyeze nya family radio 7 sen kuliza magazine so misikiza ulizo onkuba uli ane speed jenjogeza because time in kola chi entwala tulizo limba kutama lwa fix America aba ni chenkubye baluita kutama aya mudemu yayu kachumbali we maliriza kati abavubuke linga baka ye jukira wote bagula mabati tebagula ticket ya nyonyi ne mala ne bakalango ke MTN bwe maliza ne kubaya kayimba kampi nyonyo fama ne kukabala ne nzia ne kubayo Airtel ebi bye bisinzo okulemesa kadonka mugo oyagala kakati muwagala tukolutya sebo goba do cha twala maso ze madengu wayi banga nze chengamba awungenda kugumia muko ba musician bananga nti igozeyo yabererawo waluwe vine vya kadongo kamwe vya alabanga bie bigendo kufao. Ngekuwe chifana nyo. Tibaga laba imbi vayi goziboka. Mpuliza bulu. Music yomulalaze. Kati ate faba bandi. Fetuli mkwela likili. Tulabanga music agendo kolachi. Agendo agwa. Magezo ina point zo zileta ampora na ezi mwama kuru. Igo ziba mainja baze ba misaj. Aba kadongo kamu. Nebagamba mama tufudde kati namwe kibalide kati adefete china wushigenda tukoseza nyo te china wensonga baba nina wenjagala okukifunuliza naye aba kadonka mbajja kulaba nganza agamba nti tebaliwo ninga atolede we bali walukaga ali mu kifone kyali mu lwa kadongo kamu tusuwa kuganti aba kadongo kamu tebalina sente nti gundi ya kavemeka kaziweka po ya kavemeka herando za ihaji mubaka dongo kamu nti tuina kulowoza tuimba kuchi nti enemere ya matu gwenebono kolotia tibandi chaine chirunji omuntu obuwobo baka
mochisere chitonu wakubaka dongo kamu yeye tagobu de buwamvu okumuntu okusobola okutegeza omufuru lenti okutegeza na yeyo kakapoa chikolati ya kwe na imba emundu tuwaza kukombolola chiwenge neku nikuwa nyimpi na itawo ntugwe baga nito kubanga kumundu kumpeo ye gombola na jibwa olukuba kusande koka tuina kumanya tutiapa tuwandika music ila ni stabua tusiba tumukuba ichimiula baja kukakasa manya omuntu nga wandika oluyimba abana obulumi okwere sebi gambo bye bimu waledi wale okoze mu editing ngokoleramu omuntu editing mu luyimba lwe gamba nina wonkola chichichi kagambo kangako kati bantu kutegeera kati bwetuba tuwandika abantu balina biseera ki ekibuzo kyenjalo kubuuza katono nnyo genda kunera bisa na dena ibri nina matovu mchala luta mchala hona lebo tochuka uchoge uchimala angayo mchala hona na agamba nina Bigasa njagala gulayo flash ntie njala kuteka kukadongo kamu yena ntie ntibicho ya gara ntie ntikati uwebo za ntie yena matovu iya ndi bade kadongo kamu amwagazaje eh ntite wali music abantu gwe batagenda kwagala ne bafiki famaika bagenda kusaba abana janga te fiki famaika music weta cha amwagala walwa bagenda okujanga bagane babo ono yachikuba ulire ngoma kubaka ya fiki eh ya John Black baga te chiriwo sicha chirinti ulira music Ulire ngoma. Naye omuntu atuuka ku luyimba lwa lutaya. Ene sala yange mukama. Njitumye mbere muwanguzi. Abadde agenda okwetugana agamba. Kolerera abaana bange. Amama mutimu nange kyenyamiza. Kolerera abaana bange. Kati nze point yange njalo okutuukako. By the way. Ekimu kukusomoze bwanze kwenjagala okubuuza gombuliro bakutuufu kwe kuba nti abayimbi abaali mu jango abaali mu Eagles abaali mu Cat abaali mu Diamond abaali mu Josam abaali mu Yachisache abaali wa Queen Florence abaali mu Jemwayo bakola wawo ba Sofia Nantongo ne bagigendamu ne ba Ambassador Sali bagaana okuwa ekitiibwa abawandiisi bakama baabwe ne ba producer kituufu oba gwe okyogera kwoki abawandiisi oba ba producer kisobola okubeera nga kituufu naye abaffe kubanga omuwandiisi oyo tomuyita ow'okuzannya entondo producer oyo kati ku ntondo nga nze mbamenya Roni Ndawula yali muwandiisi Dr. T yali muwandiisi menyayo nawe bomanya abawandiisi ombulira niyo wentondo teriche no omuntu oyo omuntu akuwandikira music totekeddwa doko okumuge yanga tawulira atakulese agenda kuwa ekintu ekigenda kutambuza emyaka kwa music wedde omuntu yamalanga emyaka ebiri nga takoze ekyo omwaka mulamba batalese luyimba naye kakati ebintu ebyo buli muntu alina ekikula kya selekta William ti nze gwe bawandiikira nakulira maka malala neyawandiika yakulira maka malala ogenda kubibalansinga otya nga ate ono awandiika tayagala kuwuliriza nga n'omuwabula tayagala kati ate n'ayimba omuntu ogenda olaba abayimbi abalungi ennyo ng'ekibasu ng'eddoboozi ddungi nnyo naye ng'ekimulemesezza kuba nti empisa talina kubanga Bigasa kibi nti wembeera ku channel eno soogera music because tulina olujanja lwaffe abakola programming and target audience ya channel eno teri nnyo so much into music naye Bigasa ekisinze okuntwala ennyo okusoma music netuuka ne ku level ekunuukiriza okugwa eddalu mbu nfuuke a musicologist
a master of music as a science and a psychology. Kwe kubanti nonya production ne music yomuomu. Bigasa njina college jensa suri la kumpewo uko. So njagala kujira pointi yangeru wachi waba wandisi bakulu na ba producer. Tu inazi WhatsApp group. Mwetu discussing ina. Endongo ya Afrika inechi nyuse gwiri dewa. Ni abantu bonna bakayana kuchintu chimu. Abantu abatakiriza kusigala na ba producer babwe na ba wandisi babwe. Bagudde. Ngena kuwe example. Kofi aina oluyimba lwebayita nti omulembe guno gwe tuliko. Ebiseera bye twali tufunye obutibu n'obukuba selfie. Baluta tena viz, fe tuliyita ekooti ite abalala selfie. Kakati aina baatejjaako. Oli akavubuka kali akakuba omusajja oli akuba makerere. Akabeera. Nga tekamanyi nnyo na kuyimba. Kati oyo mvubuka akola ki? Abeeramu. Kubanga Kofi ye bigambo bibi mu luyimba bisolo kuba munga ngwa Kofi ajakugamba tana na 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 kakati waliwo guy baina studio zaabwe ye bufaransa ne waliwo guy abatendekebwa guy bamita manulima manulima owuli luyimba luno olwa yajani baga manulima kati bagayi bali baina ekintu kye bakolera Kofi ne Fale ipupa abo benjogerako Fale yali dancer wa Kofi olomide ko sobolo gama tiye wa generation yempya na ino omuzeyi Kofi achali ko ne baina ekintu kye bakuba taranyama ezo huku kati huku eyo yalinga ya kusuku somukadde na ye enkuba era ne kiba nti ngale lobe tunyumya ne Bigasa ku ndongo ya fenkadde njagala nkuwe nti ekidongo ekikadde si kibi waliwo oluyimba baluyita susu waliwo ne papangu azuma kati mu luyimba baluyita susu mwe bajja da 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 sukuma kakati nakola mu kakolabo ako kokka kokka ne Diamond Platinums na ye ffe ekizibu kye tuyina wano mu Uganda ekitukuba kiri kimu in my opinion mu bwendowooza lwaki tuyina omusajja bamuyita dokita tolaba nti nsomye ebintu bya production bye sasobola practicing kazi bwe yali akuba engumu era naye Selector Williams era nga tonzijja ku kyobutasiima kubanza njagala nzijjawo nkusomere buli gwe yakolera nga nabulabanga kasasiro sooko nyumize ebintu ate era dokita T akyasobola okukola ebintu ebirungi bingi naye abantu be batyo era mu Uganda tetubalina bangi nnyo soko komao komao Bigasa e South Africa waliyo gayi bamuyitanga David baina talent search yali emu bagiyitanga Sugar Shaka talent search nga baina David mu programming nga baina Dave Sigo mu sound engineering ye Ken Rwama waabwe David yali mu programming Steven Kekana nga na muzibe wa maso yaziba maso ku myaka 5 nga yali mu songwriting enyimba zonna za gashe mu love mwe muyita middodo party time mwe muyita chikuba mafunfugu all we want is here in Africa nga zikolwako ka team kachi katugende abakongo abakongo baina gai papa wemba nga mu rhythm mujita wano nga baina machine gun nene kya ku ne diblo dibala iyo jitegera nerekana mu bank nga kutusene waya nga baina Kofi olomide ku baseline naye bali mu nga bali mu kuyigira mu togamba Kofi mu kubiwa base achanze okukuba ayinzo kutta naye nkulaga nga bachi ali mu TP OK jazz band katugambe nti kali eyo katugambe Afrigo katugambe Igozi katugambe Diamond lwaki ndeeta bino ebyabakongo naba South Africa nkusembereze nti ne jango singa Michael Chinene ne mutibwa oba mukati Sam Mugaga Godfrey Bigasa Martin Yanguma Siria Nampera Dokita T bali basobola okukwasaganya ebintu entwandi baddewo kakati training ya Tabulero Sheru Rwambo Rwanzo Makedi Franco mu TP OK jazz band yebawo bana babubuka ne badduke wa katolo bwa matabule ne Franco ne bagenda bakola Igozi gye bayita Loketo Band
loketo bandi era bweja oba igozi bweja neje sigala ne bali benjogedde nti wadde manuli majali eri waguru omwami Timothy Kizito jali Tone Sengo jali na yenga mubano bafunamu bakinene omukubi wa base who is also producer olaba industries no wengeza ko zigatira abavubuka bakube nyimba gendo ononye nyimba za Lucy Mabere ngabo olaba nti baina mayinja nga atwala nnyo ngera Lucy Mabere aine ze Betty Evelyn nendala Fiesta nga baina mu Serugga Kofi ayita senga eranga yabera mukwe kubakale ebizibu byonna bibagamba munnange bibiri mu nsi muno nzembi leta senga kakati nga wali waliwo awilo longomba ku drums loketo bandi egenda okutandika kibi nyonti ate njagala nange nga munkyazaamu loketo bandi egenda okutandika njagala kulaga gwe kyogambye nti batono bazi okutandika loketo bandi nga awilo yali ku drums era mu nyimba nga extra ball bagamba awilo okiraba nga Diplo Dibala yali nga Papa Wemba rhythm Koffi Olomide bass guitar abawandisi Kanda Bongoma na Lucy Mabere ne bavuga ekintu ekyo ensobi yaabwe abasajja bonna baali mugundi yemu kati nga waliwo ekyokuba nti bali benkumenjide bonna bali mu loketo band nga bayina Sylvia Namugenyi nga bayina Catherine Kusasira nga bayina Nantume babayitanga ba vibration dancers genda onunyo oluyimba luno olulimu ezo obuntu Sheri Betty bukola so obwo Betty a study Evelyn Fiesta bwawuliranga mu bukolas nga Boba Nantume baliwo ku backing nga ngera bakkaanya ti Nantume yakomawo however mu TPO Kejas band nga waliyo Queen of Mutwashi Bandi, Shara Mwana nembi ya Bero nga Boba yimba. Okitegedde? Na yewe tuzize eno moroketo, tukiriza nti bano bakitwala ganye. Na yenga waluwa abaje balirirwe nguma loketo, luchana mburu. Ewa. Na ye point yange is nga bani aba programming, studio mwe bufaransa, rhythm ya Papa Wemba, lead ya Diplo Dibala, oba Nene Chaku, besi nga bagamba Koffi ya manyiwa eroyo chovola nti nyimba za Koffi aina chintu bwo mu kubira oluyimba aina bwajjamu ebidongo ebyo no uri asine yange gira everything eriyeto kota kati echa kitukubisiza nti gwe igozo otandise quality yo kumunguka Koffi acha kube endongo okitegere kyengeza ko kulaga naye nga ajikuba atya na sukus gwa improving nga n'omwana we gwalese Giovanni Ruzinda Fale Ipupa avudde mu Daniel Eagles eyazaalibwa Eagles era Fale Ipupa akikuba naye ekibuuzo kiri nti sente ki abali mu Eagles zebatayina ezibayambako okugamba let us go and kubanga lwaki njogera ku manulima katuwogere ku mukyala Angelique Kejo okuva e Benin naye ebyo byonna baabikolanga basinziira wa sajja yambuuzize gula ekibuuzo mwanyina nazejewa babikolanga basinziira wa bufaransa actually waliwo oliese ha niyo lwaki simanyi bakatonda akuwatya Bigasa ne bakwefu bana bembeera ne bakuchannel akuwa ekibuuzo ngaja nti naye betwongera byonna byeso byogedde era mbyefumiitirizaako wano kubanga nga ndaba ng'ogamba nti abayigozi bafuna sente nyingi nnyo wano nti abasajja abo ababayigiriza ebintu ebyo kabaiba South Africa babanga bazungu okitegeera abafaransa nga bebasound engineer babano okitegeera tibabajjangawo wano mu Zaire mu Congo ne babatwala ne babawa ekintu ekyenjawulo kankuwe ne information endala awo wennyini ensonga yonjiwadde amakulu ezimu ku nnyimba fa abasoma music mu bitabo byonna bye bagamba production books 1, 2, 3 biki dynamics of sound engineering and production mastering and mixing batulemezaako ennyimba 3 bwe kituuka ku zuuku oluyimba lwe bayita misonwa mwe lumuyita misuwa olumanyi misuwa olu manulima yakuba strings eziga pa para nga kaddamu kokka olwo lumu
oluyimbo olulala baluyita bane oliva ngoma zona za manuli ma ebufaransa era omuwulira ngaamugamba manu yali mulala then waliwo oluyimba luyita muchana zuku love kanda bongo amusire naye ngaayogera ekigambo kimu omwagala wange nkwagala manyi onsubwa naawe naye nja kudda mangu ngaayitangonyoso namuchana olu ai naye okimanyi nti terina vasi naye bakugambye nti tugenda kuvaawo ddi baalukolera wa bufaransa naye I love music nendaga okudda mu byokwogera Bigasa onjoze nnyo olwaleero kubanga ndabidde ddala ng'ogamba ti mu Uganda kubanga abasajja lwaki baconcentratinganga abaabakozesa ebintu ebyo balina okuba bano abaana obudde ng'ewaabwe teri kye bajulira singamba de pastor nandigambye nti omwoyo wa Mukama atuyiseeko lwaki albums ze ziri outstanding in Uganda ze Sweden born in Africa na magembe banyumiza Maddox nzija je yajamu wano ngo gundi yamusange Sweden inga imba bali bamulesa simanya story saji uliriza nnyo kuba nalinge yebakiriza mulangira ndaus ndaus yaluleta album yajirira ngona alina kubibye yo agamba nakoma katonda yali manya naleta na magembe wanuzo bayali 12 oba 9 2 12 namuleta namukubagula wano nti era bw'omuwuliriza era katono nnyo nabadde mpuliriza oluyimba lwa Godfrey Lutaaya baluyita era oleseemu Lutaaya natera okuleeta Bobi wayeina abayimbi bobo oyagala banabadde mpuliriza oluyimba lwa Godfrey Lutaaya bwembeera wonosogera ku Juliana mudomo singa ofuna omukisa nonoonya ku luyimba lwa Lutaaya lwe bayita mudomo tera ogenda okulira bw'akunnyonnyola producer yakuba oluyimba olwo yangambye ani kubanga mudomo yakuba Evelyn yakuba n'omudomo yangambyani mama mulezi era okumanya otutuusizza ku discussion entuufu ne bwona awuliriza waliwo abantu bano betulina aba mu Uganda babadde exceptional naye nga tufunye chance ku masteringira bweru for example ekimuli kya Roza eyo ballad of all times waliwo twali twagala naye of course abo bonyi ngenda batuukako waliwo afrigo wali njagadde okuwa ekimuli kya Roza nti abantu baffe basobola okuba mastering netusumbuwa ne mixing olwa gadgets not because they are not able to produce, to mix afrigo tanananana ezinanga z'owulira Moses Matovu ng'akugamba bamala bikuba ne babitwala Birmingham ne babiterereze eyo omusajja n'abagamba kopi yammwe yeeno naye nange kankoleyo kopi yange mutwalako eri wa Moses n'amugamba obadde kifo twagale gye batajja nayo kakati kitegeeza Selector William nga bw'okyogedde nti tukyalina ebintu bingi ebitubulamu osanga kati byandibaddewo nga tusobola okubifuna naye n'abayimba abalimba omuntu byeyandiyimbye n'ogamba enviri ne zikuva ku mutwe bawininwagi basobola okukwata microphone eyo ebyenda ne bikutokota naye ti balina ekibalimu waliwo omuyaga wano ogubalimu n'ekyo kyamagezi kyoleese olidde nti gwe wandirowoozezza nti ajja kwate Adija Namale kuba abaana abamu balina amaloboozi agasukka ku Margaret Nampoba Adija Namale naye ate eddoboozi alikozesa bifo okitegeera naye nga wininwagi ali awo kubanga tonnawuliayo Juliana nga oba omuntu ng'agayakubya engoma kuyimba aba yazze kuyimba tonnawulirayo Irene Namubiru nti yakubya engoma kuyimba kuba kuyimba nti bano ene engoma kaku kuba ate lwaki nnemera nnyo ku kiri ekyokuba nti kinnuma nti abayimbi abatestinga ku music yaawooma nabo badduse ku baproducer baabwe ne bagamba bakadde
nebagende eri era yensoba chimadde nkugira yo chirinti coffee tachusa formula akutwala no improvinga okusigala in line ngena ku example kali tubadde tuogera ku file bongo lutayane boni in Africa kagwe tubatuogera ku ebisele bali bakozesanga track machine nya munda nya out naye ngumusaje ayiya track naga krr. Ngagenda mu bridge ne wake ne chikira nga wachiteka bwouliriza katudde mu nyimba ze Uganda Travis Kazibwe omulago oba batimose kizito kisola kwogera ku music wa Uganda nga tomwogedde Kazibwe alina luyimba lwo yakuba olwa katiba kati Kazibwe kyakola bino bya production nyote mu birowooza ako akunyonyogera atya fe tujina bye tulisoma mu ngeri ya music Kazibwe yena akola bikole kati ajana akwata piano nga ajikanga tajikanga ajikonerera tajikorera kati hapscode ye ja papa papa na kakona brass zinezije mu banga kati kusasira na imba nalalira nga tamuleka kugwa atambula naye naye olwalero ba producer ba febalunji nyo akwata message namuleka mu banga naye nga gwenda ogulire message wa first aid omusajja yakwata akantu ka wompad naga nekagena kakokolachi wa first aid message watu kwegomba banji ekitu wasisa message owoluyimba lwebaita njagalanga bwendi dokitati yaino obuzibu bumu nga bw'omuyimbira oluyimba nafunamu ekintu kimu kya feelinga nga kimusanyusiza ngagenda kutta anti amanyino kwata ligita eri wano mu nsonda Oli olimba omwenzi omusiru mukama wile mukala. Ah! Oyuza bugamba naba nange abayimbi temugwa mu mayi. Nili akiri kyenkugambye kyaka center akatabira wo. Naye era nenkidda mu bigasa era eno shegenda tulemerera. Kyaka center obutabira wo selector William muti. Njagala ne mukabe we yatwalira yo oluyimba. Omwenzi omusiru. Eh? Nti mukaya ayimba bilala. Dokita tia imba bichi ebigendo kwa gazi solo okubera for example pam para la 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 pam para kendakaka ke kere ke kere ke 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 kati echo betu kigambo chikubo olwaliro nga batugamba bikadde katia ndi naye ndabwuli annabiri ojali nogezo omujja mu ebivuga bine bya dokita ti Ononya nabiryo n'omukuba ne katolo bwamawe n'obatta. Nga tonnaba kunyumirwa byawe endongo ya Dr. T. For example, by nature, yes. Nti kocho, tikati, nzira yo kukiri ekyaba edirule. Nti akasente we katali, togenda kusobola kufuna Dr. T. Obudde bwo tabulina naye alina ebizibu bye nga ye. Nti katugwe tunuulira mukaabya mu luyimba Dr. T. ze yamukubiraawo ziringa ssatu nnya. Yakube ebintu nga ne bwe tonyumiddwa muyimbi ebidongo byokka ebiri mu luyimba bigenda kukola ki bigenda kukunyumira era ky'oli mu kwogerako kiki sisoma music mbunziremu mbere producer we Uganda ekyantamyanze production yeyo nze bwe mbeera mu WhatsApp group y'aba producers be Uganda bonna tula nti sina hit zennakuba bampita papa eyajia nene abakulu njagalo bategeeza akakayimba kadda ate oba akimanya naye waliwo zino ze mutoogerako ng'ate ngenda mu studio ne nkontributinga naye point yange badde bweti manya obuzibu bwe buva music omumanyi nnyo balabika bwe bakutwala ogenda oba okuproducinga olina wona fuyira oba bakutama oba bone nemba tama oba no obeta mwana ola bango ogenda mu ekintu chonga chiringa ekigendo okufa okimanyi twagenda kuliyimba lwa kapande edikenzo ne B2C ku projects zenko zeko bonga bayimbe tanda danda da. Ngabaga B2C soldier we are the B2C soldiers kati bwentu kawali Chebaita collaboration obo kukolagana mu luyimba ne muyimba nga fenna tuwanyisiganya kati nemba gamba njagala kuseyimwoga okwate
kuba oli yali agambye Kenzo B2C soldiers nga kyayogedde ne bagamba nabo balina kimugamba nti ne Kenzo naye ki kuba wali aba introduce nze bwa kuintroducing nga nakuleka yasigalanga wakali naga buno obwana mbulese kati kuseyi mune kimukaluubirira eventually nakola ki namala nakibanga nagenda ke wakuroche waliwo oluyimba lwa Maureen Nantu ng'ekigambo si Luganda era sobola kwogera luyimba lwa mwana oba lwa Nantume ne tukaya ne tukivaako ne kireganga kiyimbiddwa si kya Luganda because tebaagala koowa kati ebintu ebyo ekirala ekyabintami ebintu byamwe bya production tebiriimu value kazibwe would be a legendary personally recognized nga kusasira buli walinya ku stage talina moral authority to say anything before appreciating Dr. T mbu twamusasula sente ku byonna bye yagomanya abasajja engeji their people nga buli walinya ku stage alina kusooka kugamba nti Timothy Kizito thank you very much nga bwe ndaba message anti Selector Williams mtu lino mulina omugugu gwe mtu tika nga banna Uganda nti music industry mu Uganda si ekintu ekifiiriddwako ennyo nti ekintu singa tubadde tulina music industry ya fenga okuva emabega yonna nga yali eri recognized aba basajja ebifaananyi byabwe singa birina ne mu museum singa webiringa webiri mu office yo leero otegeera nnyo nti singa ddala ebaddenga amafuta obanga ebyemmwanyi nti omwana bwe wandibadde ng'osomesa music mu ssomero obadde ojja ekifaananyi kya Dokita T n'ogamba oyo mumulaba kiyigireeyo nti asiimibwe ngedda bwe twagambanga nti how many district here in Uganda netuzibala nga mwogenda mu Bible obanga oba muli religious education muli mu religious education bamutandika okusoma nti bandibadde basomesa music mu Uganda bandirese Timothy Kizito ne bagamba ono mumulaba ne bamala ne bagamba nti kati mwe mwabeereranga temunna baana kulowooza maama wo tannalowoozebwa kuzaala nti ono mukadani mugula eyayimbanga Frida Namuddu bulijjo kadi omukyala ne bano ennyimba ezaakubwanga ku mbaga nga tutu bantu okitegedde nti kati nti Uganda tetuli abantu abo bandibadde bali recognized nga tekiriiwo tokikaka kusaasira shoji omaze siibula abatulaba mwenna Godfrey Bigasa ge mannya gange Selector webala okunkyaza nga bulijjo Selector Williams Live Uganda goodbye.